kuja kubuzako era nikwaza kubanga ogoya problems za fezenja ulo munteka teka 22 mugumu okulaba nga tubaleta abantu bamabenja ulo okulaba nga mumanya kiche baliko owenyini wetegatidwa ko Hajat Stage ya Mayanja amumberanga ajaguza omwaka gumu nga bawereza abuskiti obwenja ulo munteka teka ye ya The House Girl Stecia and The House Girl so mumbera wetyo tukira kubanga tunyumya mukona ye tumanye enteka teke singa kweno emiride tya no bulamu butambula butya naddalanga tuvudde ku mulamwa ogwa akabaga kano kakoze onakulayo Hajat salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ugambo tya Hajat hey simani na kuopya kuogera like chichi cheche kumala ke bigambo esanyu esanyu linji abantu bakole ebintu for years never been bali unsuccessful naye nkikoledde mwaka gumu ate n'obwensasage bantu bakola kono simanyi corona simanyi campaign wowe but still netusigalanga ekintu kitambuza bulungi netutuuka ne ku level yogenda ku TV rachimba sisanyuka I want to organize something to celebrate I nechivayo nga bwenshagala ndi musanyifu oyino kubera musanyifu bana banyi soka yo balize dalaba wagizibo abakubereddewo kulaba ntu sofo tuse wano nebaza okusokera dalala ngenda kwebaza omukulu akulira wealth creation Geno Salim Sale Sale Simanyo na simanyo ba mwanjo gerechi. Simanyo ba mweva zetia. Simanyo ba simanyo na chamuita. Kubanga anta wanyo mukuru oyo. Mubuli imbera yonna. Onenga rachi muta wanyo. Chereza mukyo kuta wanyo chama tuwaja kufuna bubi. Okuta wanyo katinga lujia bonta wanyo jati mpayo interview. Bwebitio. Like ne kubanga kuchiti wa chaina kumanyi, you know, kumanyi gaina. Na belanga teye kanya. Nzeka Stecia. Rachi mba mutawanya kubanga na muzula nti ayagala nyo entertainment industry. Kati ni mulaja nida nga muita kumukoro guno. Na ye, oroku nti ali wala, ali guru. Nini na natu supporting. I thank you so much. Mambi webali tata. Nzasimu wanyi wanange. Ovanfu kamile. Netu tabimanyi simu ganda. Tabimanyi. Nenzi zako. Mama wangi. Omulunji. Major Geno, over Brigadier Major Geno na Reiso, Mama. Neanziza, neanzi. Webale butankowa, webale butakowa simu zange, webale butakowa message, webale butakowa mama chino, mama chino. Neanziza nyumu nange mama. Webale supporting a Stecia The House Girl era. I am promising you guys, jetulaga you don't know. We are just starting. In fact, tunana kutandika. Tetuna kutandika. Nenzako abawagizi. Banangi. Mukuyimba nze uyo. Atene baleta ne chifya mukuzanya era si une msigalanga nganti oyo ye waffe. Bano balujja ne bavuma ne bawayiriza ne bakonjera ne muganti fe yoyo ye waffe. Bambi mwe bali. Nene baza mwe batata. Olumu tuonona nemba mukola so twaba manyira nemu nene tubayita ntibanaye wano banange kino bambi ne mujja lujja nkwebaza cause nakola ko interview nawe yakola kya manyi no mama munira na ku YouTube oko bambi mwebale nyome naba sigana kumenya ne all medias media platforms zizo nezenja ulo social medias ne baza ne sekwebaza all magic records management yange esange benyana ma opposite move it Omkulu Sir Lawrence, webali kunesiga no sportinga gundi like nitubera nga tusobola okola fenna ne nebaza abazanyi betuzanya nabo tuyita bintu binji ne still tusigala tukola ne nebaza omkulu ne linye litanya paipa lupia mukulu rupi I can't thank you enough national chintu twachitandika fenna abamo ne bamugoka naye gwe no nywera ne nkula za manyi kubanga we natandikira mukulu rupi nga ine mitware ejo Nengamba zindi fangi funyeko. Ba subscribers. Mama. Rupi nonda bikanku yisiza. I think just a year. Bami thank you so much. Kakati ni neba za my team. My one and only team. Family. Bajita team Hajat Stecia Mayanja. Abo baluanyi.
bagaye na musiko kugaba ko simayo na chemamba gamba they are so good bayine mpisa tenga bana bato no ratio mbeba zanyo mwenabo wakizibange abanwandira abanjagala si chaina tanjagala kwa katu bato njagala wawe menyira bwere kuba abanjagala kati bebanji kakati mbadde ntesa namu abatanjagala temuina kya kola kuba nvamu birungi byere munye yunge ko munjagale ekintu kubena chi na mtima kwe bazabambi abagizi bo mu music batanso kwebuza ntikati okuyimba ogwo kusatu mfulumi oluyimba olumaze emyaka ena mu Uganda ngate baluulira ko Uganda maze emyaka ena ngate ina hit njireta mugwa kusatu ye njogere chindege bambi mwebale so kulindire hit iti eno wajipimide ko chi ajati ndim I'm mature enough ndude mu music industry I know what is good and what is bad choka nengende wa producer cha sinze Ebirabo ebingi ekitali kimu mukama tumwebaza tukwebaza nnyo kubanga omutuweredde ekisa era tukusaba olunaku lwaleero olw' omukisa omukisa ogwo ogutaliko buyinike mukama era na bino byonna olunaku lwonna olutuweemu essanyu n'omuwala waffe byatandise era byatandika byongere okufuna ebibala ate tudde mutusanyuke Goro na kuruwariru. Mkama wangu, leo na tuli kusaba, na tuli teiru mkama katonda wa fe. Nina. Nina kuwangu, nina kusoka kwa ibaza. Kasina wako kwa nina kuwanga. Senga siba nduba nungoja, utani badete kwa kuchino. Kusoka kwa ibaza, nina kwa ibaza. Bakasi siba nduba. Mwewa, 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 I'm going to go to the house. So, my name is Matimba. I want you to go at it. Or you're going to go at it.